zigenze mu kooti enkulu wabula kooti enkulu yakkirizganyiza n'ekyasalibwawo n'akakiiko ak'ebyokulonda nti akakiiko ak'ebyokulonda kaali katuufu okujja Mathias Walukagga kubanga talina mpapula za buyigiriza bagenze okwewaweramu bwe bati nga balaba ekintu tekizitowa so musajja waffe baamuggyeemu mu bufunze mu lwokaano taluliimu kati abantu mu constituency eya Busiro East bagaye nti bali mu kulindirira NUP omuntu gwegenda obagamba nti kakati tugende n'ono naye omuko omweru guyinza okwakira wa mukulu gwe bayita Magoola Emmanuel omusajja waffe Musoga yeesimbiyewo eyo Magoola Emmanuel so baga nti singa batugaa nti tugende n'ono nga ffe tutandikirawo eggaali naye ku ground Sseggona musajja wo ssebo ow'oluzungu olungi ow'ebikalu ow'ekkooti talina wadde akalulu Sseggona tino gwe mwakola mwaka bwakairugavu ekiri ku ground talina kalulu mukole ebintu ebitayida Sseggona naye atwala Mathias Mpuuga mu kooti yayita mu omu ku batuuze gwe bayita John Rubowa Kirimiro ye gwe yabitamu obukyayi bwe buli ku ground eyo baba Sseggona waatuuka awantu ng'ali kunoonya akalulu abanda bamugambye avaawo tetukwagala ogenda bagoba bugoba abaira tukanga yabemberamuuko alina akembo katambula nako ak'omwembi owundi yatokawo yakookamuuko so ensonga tezinaba kubanga zitambula obulungi ku ludda lwa Walukagga omugaati bagumugye mu kamwa ne bagusuula wabweru Mathias Walukagga yasoma era ebitabo alina byo aye empapula ddamulemu ndowooza okutereeza agaago mu maiso naye ng'ate bw'oba otunuddemuko mu nsonga eyo ayina sooka kumaliza diguri gy'aliko ku St Lawrence agitwale kakitegeeza nti bino bya 233 diguri akaali kugimaliza bino byalese bikaire ate nga byona teyabimaliza yabikomya mu ngira so kakati ensonga ziri omusajjawo mutereze ebitabo banange mutereze ebitabo basajja bo ab'NUP baleeteddwa mu kooti ab'NUP abakwatibwa Alex Waiso Mufumbiro Basauda Madada baleeteddwa olwaleero mu kooti nga balowooza nti oba oliawo omulamuzi ayinza okubakkiriza okweyimirirwa naye so babongedde okutuusa nga 7 January Christmas bagenda kubeera mu kolokooni ajede nga bantu bajja kubayimbula nga kampeni nodiweire nze endowooza yange jukira bonna jukira mu bano mulimu abali mu kunoonya akalulu Alex Waiso Mufumbiro Sauda Madada mwali Mufumbiro ajja kuli aye Madada alindemuuko Madada yesimbye kwa kyena bwami bwa parliament ali mu kansala awo abo baidamuga ate abasibe kugamba abantu baida basaasira kwino era wona balikola bali mu kampeni era sebo kato mu muganda wa Waiso ali mu kunoonya akalulu bubi nnyo ne mukyala we bali kutambuza ensonga ku ground ajja kujja mu parliament abakona kaali kabadi yakati nja kwegayo bangeme iwe tambuza ekintu kusinzira ku bukambe bwaliko leero obukambe bwakoze mu kooti buwadde buzibu nnyo si kabadi Waiswa mwana waife bananga musonige omwana waife Waiswa aire busoga kubanga abaira azira tabu ndowooza mwere misanga ina meji musoke mumugegeze mukwaire no mu campaign ifuna tukwenda kumuga kukyogera nabe kuko mwana waife male mwidamu etango oluva inuma mutusaasire banange Waiswa waife Mufumbiro anange ndikwenda musoga wange bamulekaye mama eiro bolyage owaye onako lwabadde lwa mukaaga Haji Wandera Sadala mbikufuna mu district y'Obugweri yabadde n'omukolo ogwabadde ogw'amaanyi nnyo ku kyalo kye bayita Lubira ekisangwa mu Gomba y'e Buyanga mu district y'Obugweri